abooluganda mu Yesu, abantu ba Katonda, mbaagala nnyo mu linnya erya Yesu. Mwebale nnyo okugoberera, mwebale nnyo okusubscribinga, mwebalire ddala, era tugenda mu maaso n'okuyiga Omwoyo Omutukuvu emirimu gye na lwaki Yesu Kristo yamutuweereza eno ku nsi okuba naffe. Leka tusooke tusabeko. Katonda waffe omulungi, nkwebaza olw'ekisa kyo, nkugulumiza kubanga oli mulungi gye tuli, otukuumye, otuwaniridde era tukyali balamu. Twebaza olw'emirimu gy'okola mu ffe. Ne kaakano Mukama wange nsaba oyongere okujja okwongera okwogera gye tuli okuyita mu kigambo kyo. Nsiba Setaani n'enkweze emizimu gyonna ngisiba mu linnya erya Yesu. Ejjandiba ne gitaataaganya mu kuyiga kuno. Koma ku bantu bo, koma ku muntu waabwe ow'omunda, n'amaaso gaabwe ab'omunda Mukama geyongera okulaba era n'amagezi gongera okutegeera ekigambo kyo, kisobole Mukama wange okubasumulula. Tusabye nga tuyita mu Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Amiina. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda kubanga mu kuyiga kuli okwasooka twategeera nti Omwoyo Omutukuvu ge maanyi ga Katonda agaatumibwa gye tuli nga Yesu Kristo ye yagasindika gayambe mu mirimu gye, ng'era Omwoyo Omutukuvu ono akolaganira wamu naffe abantu abamukkiriza okubeera omulokozi waabwe. Mujjukire nga yatugamba mu Yokaana 14:17 tisiribaleka bamulekwa, 18 nti siribaleka bamulekwa, nkomawo gye muli, naye yadda gye tuli okuyita mu Mwoyo Omutukuvu. Era twayiga nti gano amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ge gatuyamba, ge gatukuuma, ge gatulwanirira eri emyoyo gino emirala. Lucifer ne bamalayika be abaasulwa eno ku nsi batambulira eno ku nsi okututawaanya, okutulemesa okutegeera Katonda. Mujjukire Katonda bwe yali atonda omuntu yaddira enfuufu y'ensi gye yabumba, n'addira omukka gwe n'aguteeka mu muntu. Era luli nabagamba ti omuntu bw'aba afa omukka guddayo gye gwava n'omubiri gwe ne gudda mu nsi mu ttaka. N'olwekyo ensonga lwaki Omwoyo Omutukuvu ono tumwetaaga, ensonga lwaki Yesu Kristo yakiraba nga tumwetaaga, nga tetusobola kumalako nga tetulina Mwoyo Omutukuvu. Emizimu giba gisobola okutuwangula, endwadde ziba zitumalawo, tewali kye tusobola kukola awatali Mwoyo Omutukuvu ono. N'olwekyo n'olwayo tugenda mu maaso n'okulaba Omwoyo Omutukuvu emirimu gye gy'akola n'abantu ab'enjawulo bayitamu okukola emirimu gino. Era tugenda kusookera ekitabo ky'Abaluumi essula 8. Ekitabo ky'Abaluumi essula 8 tugenda kutandikira ku kanyiri ak'omwenda. Bayibuli egamba bw'eti nti akanyiri ak'omwenda, Bayibuli egamba bw'eti nti naye mmwe temuli mu mubiri wabula mu mwoyo, bw'aba nga ddala omwoyo gwa Katonda atuula mu mmwe. Naye omuntu bw'ataba na mwoyo gwa Kristo, oyo si we. Naye obanga Kristo ali mu mmwe, emibiri gyammwe ne bwe gifa olw'ekibi, emyoyo gyammwe giba miramu olw'obutuukirivu. Naye obanga omwoyo gwe yazuukiza Yesu mu bafu atuula mu mmwe, oyo eyazuukiza Kristo Yesu mu bafu era n'emibiri gyammwe egifa aligifuula emiramu ku bw'omwoyo gwe atuula mu mmwe. Yesu yeebazibwe. Abampuliriza mwenna, Bayibuli egambye nti oba ddala Omwoyo Omutukuvu bw'aba mu ffe tetusobola kutambulira mu mubiri. Kitegeeza ki? Nti Omwoyo Omutukuvu bw'aba mu ffe, ebikolwa byaffe eby'omubiri ebibi bifa, emyoyo gyaffe ne giba nga giyambibwako Omwoyo Omutukuvu okwongera okutegeera
Yesu kyali, Katonda waffe kyali, n'okwongera okumanya amazima gennyini, kubanga Omwoyo Omutukuvu ono yabeera munda mu ffe nga yatubikulira amazima gonna agakwata ku Yesu era agakwata ku Katonda. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Ekyo Omwoyo Omutukuvu bw'abeera mu ffe, Bayibuli egambye nti n'emibiri gyaffe ne bwe gifa naye emyoyo gyaffe agifuula emiramu. Nolwekyo Omwoyo Omutukuvu nga luli bwe nabagamba titumwetaaga. Era njagala tulabe ku kanyigi kana ke-14 mu ssuula y'emu. Bayibuli egamba nti kubanga bonna abakulemberwa Omwoyo gwa Katonda abo be baana ba Katonda. Abakulemberwa Omwoyo gwa Katonda bayitibwa baana ba Katonda. Lwekyo mu mulembe gwaffe guno ffe tukulemberwa Omwoyo wa Katonda, tukulemberwa Omwoyo Omutukuvu Yesu gwe yatusindikira. Mu mirembe egy'abajjajjaffe Ibrahim, Isaaka ne Yakobo, Katonda kitaffe yabeeranga nabo newankubadde nga teyalabikanga era still n'amaaso. Era mu mulembe gw'aba Pawulo, mulembe gw'aba Matayo, Yesu Kristo yabeeranga nabo ng'ayita mu mubiri ogwo era gwe baali balaba mu mulembe ogwo. Kaakati mu mulembe gwaffe Yesu bwe yasindika Omwoyo Omutukuvu yatukakasa tajja kuba talabika n'amaaso, ajja kuba nga mwoyo mwereere, ekitegeeza ng'afugira mu mibiri gyaffe ffe ate abalina emibiri egirabikako. Yesu yeebazibwe. Ekyo Omwoyo Omutukuvu ono omulimu gwe mu nsi kwe kufuba okulaba nga tetubonaabona, Setaani tatutulugunya kututuusa nakubanga tetutegeerera ddala Katonda yatutonda. Omulimu gw'Omwoyo Omutukuvu kwe kubanga alaba nti emibiri gyaffe gino gisigala miramu okutuusa ku lunaku luli olugwanidde gw'okuva mu bulamu bw'ensi. N'olwekyo atambulira mu kuwonya endwadde, atambulira mu kusumulula obulamu bwaffe tusobole okuba nga tulina n'ebitumala. Atuwa emikisa naye ng'ayita mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Y'ensonga lwaki yateekawo abasumba, bannabbi, abayigiriza, abakadde, abaweereza ab'enjawulo okuba nga abayitamu okutuukiriza emirimu gino egy'okuwonya, egy'okusumulula, egy'okutuyamba. Songa lwaki bwe tusabirwa mu linnya erya Yesu, munnange ogenda okulanga ekyamagero kyekoze. Era ne Yesu Kristo naye bwe yakolanga, Yesu bwe yakolanga mu mulembe gwe yasabiranga abantu mu linnya lye yennyini, emizimu nga gigenda, endwadde nga ziwona, abafu nga bazuukira. Era nzikiriza nti ebirabo bino byatuwadde mu nsi bisobolera ddala n'okukola ebyamagero n'obubonero obunene n'abafu okutuuka okuzuukira. Twetaaga kukkiriza bukkiriza okumanya nti ddala Omwoyo Omutukuvu ye wuuyo eyatusindikibwa okukola emirimu gye, tumwagale ate tubeere nga tukola Yesu Kristo by'ayagala. Byonna bye twetaaga tujja kubifuna mu linnya erya Yesu. Katusomeko ne mu kitabo kino ekya Ebikolwa by'Abatume essuula 19 tulabe. Ebikolwa by'Abatume essuula 19 akanyira kasooka. Bayibuli egamba nti awo lwatuuka Apolo bwe yali Kolinso, Pawulo bwe yayitira ku lukalu n'atuuka mu Efeso n'asangayo abayigirizwa n'agamba nti mwaweebwa Omwoyo Omutukuvu bwe mwakkiriza. Ne bamugamba nti nedda, n'okuwulira tetuwuliranga nti waliwo Omwoyo Omutukuvu. N'agamba nti kale mwabatizibwa kuyingira mu ki? Ne bamugamba nti mu kubatizibwa kwa Yokaana. Pawulo n'ayogera nti Yokaana yabatiza okubatiza okw'okwenenya ng'agamba abantu bakkiriza agenda okujja ennyuma we ye Yesu. Bwe baawulira ne babatizibwa okuyingira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyawandiikibwa tukiwulidde mikwano. Bayibuli etulaze nti Pawulo bwe yali atambula ng'abuulira enjiri ya Kristo yasangayo abakkiriza nga nabo baalokoka. Naye abakkiriza bano baali tebannaba kuweebwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu, naye nga baabatizibwa, beenenya era nga bamanyi Yesu.
Bayibuli egamba nti Pawulo n'atandika okunnyonnyola Omwoyo Omutukuvu kyali. Yabannyonnyola ne bakitegeera, era bwe bakitegeera n'abasabira ne baweebwa amaanyi gano genjogerako ag'Omwoyo Omutukuvu. Nolwekyo mukwano gwange mpuliriza, oyinza okuba nga walokoka naye nga tonaba kujjuzibwa amaanyi ga Mwoyo Omutukuvu. Amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu ge galeeta enjawulo ku bulamu bwo. Bwe twali tetunaba kulokoka, twalina amaanyi ag'enjawulo agafugiranga ku bulamu bwaffe. Era bw'oba tonaba kulokoka kukyusibwa, wabaawo amaanyi agaba gafuga obulamu bwo. Amaanyi gano ge gatuwaga okwonoona. Oba ogawulira nga gakusindiikiriza, oba kuvuma, oba kwenda, oba kuloga, oba kukyawa, kukola ebibi ebya buli kika. Kati boka ne twenenya bwe batusabira, emizimu gino egibadde gituwaga okwonoona n'okukola ebibi ebifaana bwe bityo gatuddukamu, mizimu gituvaamu. Kati gano amaanyi genkugamba ng'Omwoyo Omutukuvu ne gayingira munda mu ggwe, ne gatandika okukola omulimu omulungi mu bulamu bwo, omulimu ogw'okubikula amagezi go gw'osobola okumanya Katonda, omulimu ogw'okukuleetera entiisa ey'okutya ekibi n'okukikyawa. Omwoyo Omutukuvu yabikola ebyo. Era amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu ge gakukuuma gwe eri emizimu gino egikufulumyemu gigenze nga bakusabira, gireme ate okudda nate okwongera okukozesa ebyo by'obadde otambuliramu. Nolwekyo mikwano gyange, awatali maanyi gano ga Mwoyo Omutukuvu genkugamba, tosobola kuwangula nsi, era tosobola kuwangula kibi, kubanga ekibi nakyo kirina amaanyi gaakyo, engeri gye kisobola okufugamu ne kikulemesa okutegeera Katonda. Kubanga jjukira nti Setaani yajja kubba, kutana kuzikiriza, era mishoni ye kwe kukulaba gwe ng'ozikiridde oleme okusikira obulamu obutagwawo. Mishoni ya Yesu kwe kukulaba gwe nga wadde omubiri gufudde, omwoyo gwo gubeere n'obulamu obutagwawo, gugende mu ggulu gye gwava. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Nolwekyo mukwano gwange, nga Pawulo bwe yasabira abakkiriza bano ne baweebwa amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu, njagala kusaba naawe osobole okuweebwa amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu gakusobozese okuwangula ensi eno. Kubanga Bayibuli etugamba mu Befeso essuula 4 okutandika ku kanyeera ke 10, tetulwana na mubiri na musaayi, naye tulwana n'ab'amasaza waggulu, tulwana n'emyoyo gyonna egifugira mu bbanga waggulu, tulwana n'emyoyo egiva mu ttaka, tulwanagana n'emizimu gy'abantu abaafa, tulwanagana n'emisambwa, tulwanagana ne balubale, tulwanagana n'emyoyo egiva mu mazzi, tumegana nagyo gyonna. Kati gw'onoogisobola otya nga tolina maanyi gano genkugamba ag'Omwoyo Omutukuvu? Gano amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu genkutegeeza ogeetaaga mukwano gwange, ogeetaaga okusobola okuwangula Setaani. Ono Setaani ayagala tufiire mu kibi, tufiire mu bwavu, tufiire mu kubonaabona, tubeere mu nsi nga twejjusa lwaki twatondebwa, tubeere mu bulamu bw'ensi nga twejjusa lwaki tuli balamu. Mwoyo Mutukuvu bw'oba naye akutaasa n'abikuyambamu bino byonna, n'otambulira mu ssanyu ery'obulokozi, n'otambulira mu ssanyu ery'okubeerako ku nsi, ensi n'ogibeerako ng'oli musanyufu, ensi n'ogibeerako ng'olina omukisa. Yesu Omwoyo Mutukuvu yanyweza emikisa gyaffe gino Setaani gye yali yatunyagako, emikisa Setaani gye yali yatubbako. Bw'oba n'Omwoyo Omutukuvu ono mu butuufu azza obujja emikisa gyo. Yesu yeebazibwe. Nakyo twetaaga amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu, twetaaga okweyunira abo abaliko amaanyi ago be mbagambye. Yesu be yatulekera, Omwoyo Omutukuvu be yalonda mu Befeso essuula 4 kutandika ku kanyeera k'8, ebirabo ebyo ebituula ku basumba, ebituula ku bannabbi, ebituula ku bayigirizwa, ebituula ku bakadde, ebituula ku baweereza be mu kanisa, ku batume, tubyetaaga
kubanga baba bambaziddwa ate amaanyi ag'enjawulo, baba baliko ebyokulwanyisa eby'enjawulo, babeerako bamalayika ba Katonda abasobola okuba nga batuyamba tusobole okuba nga tuvunuka ebizibu bino. So mukwano gwange, nga sinaba kusabira nkutegeeza nti nga Pawulo bwe yasabira abantu bano ne baweebwa amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu, Omwoyo Omutukuvu omwetaagira ddala ge maanyi ga Katonda agatuyamba eno ku nsi ffe abantu gye tuli okusobola okuwangula amaanyi gano amalala g'ekizikiza agatutulugunya. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Bw'oba nga tonnaba kulokoka, weetaaga okulokoka ofunne ku maanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu, maanyi ganjawulo ku maanyi gano ag'ekizikiza, ganjawulo ku mizimu, ganjawulo kubanga go gakusindiikiriza mu mirembe gye weetaaga, mu mirembe gy'oyaayaanira. Gano amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu gakusindiikiriza mu ssanyu ly'okaabira, gakusindiikiriza mu ssaala gy'osaba eno, ge gatuukiriza essaala zo z'osaba bulijjo z'oyagala Katonda akuyambeko obeere bulungi mu nsi muno. Amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu, naye gano amaanyi ge nkugamba ag'Omwoyo Omutukuvu munange gafugira mu kanisa ya Yesu gye yalekawo, gye yagamba nti mu Matayo Essula 16 kanyege 17 nti n'emiryango egy'emagombe tegigenda kugiyinza. Ekkanisa ya Yesu eyo gye yalekawo, gye yasimbamu abatume, bannabbi, abasumba, abayigirizwa n'ebirabo ebirala. Eyo ekkanisa eyo gy'osangamu amaanyi gano ge nkugamba ag'Omwoyo Omutukuvu. N'olwekyo gwe atanaba kukkiriza Yesu Kristo okuba mulokozi wo, kkiriza olokoke, weeyambule gino emizimu emirala, gyegaane, gijja kudduka, gijja kuviira, osobole okuweebwa ku maanyi gano ge nkugamba ag'Omwoyo Omutukuvu, amaanyi agoogera amazima, amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ono ayogera amazima, asobola okutegeeza ebiri mu kyama, asobola okukubikulira n'otegeera Katonda yakuteeka mu nsi nga bw'ali ow'amaanyi, nga bw'ali omukulu, nga bw'ali omulungi. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Ekyo njagala tusabireko wamu mukwano gwange, bw'atanaba kulokoka njagala oyatula ebigambo bino eby'okulokoka nange mu linnya erya Yesu. Gamba nti Yesu nkwebaza olw'enjiri eno gye mpulidde okuyita ku mukutu guno. Nsaba onsonyi obutali butuukirivu bwange bwonna. Nsaba okkirize okunnyamba okunzigirawo emizimu gyonna n'ebyo ebibadde byasiba obulamu bwange mu linnya erya Yesu. Nange negaana Setaani era njatula nti ndokose. Nsaba amanya gange ogawandiike mu kitabo eky'obulamu okuva n'olwaleero, ntambule naawe paka ku lunaku luli olw'enkomerero. Kale nno bw'oba nga oyatudde obulokozi, njagala Yesu akuwa omukisa. Kakati tugatte essaala na buli abadde ampuliriza nga wakkiriza Yesu Kristo okubeera omulokozi wo. Nsaba tusabire wamu. Bw'oba nga tonaweebwa ku kirabo kino eky'Omwoyo Omutukuvu, bw'oba nga Omwoyo Omutukuvu obadde tumuwulira munda mu ggwe, bw'oba nga waddirira mu kukkiriza, oyinza okuba nga walokoka n'odda emabega n'obaako engeri gy'oseeseetuka okuva mu kisa kya Katonda, Omwoyo Omutukuvu ono n'addako ebbali. Nsaba tusabireko wamu. Omwoyo Omutukuvu wa kisa, buli lwe tumuyita abeerawo, bwe twenenya asaasira. N'olwekyo njagala tusabireko wamu osobole okuddamu okuweebwa amaanyi gano ag'Omwoyo Omutukuvu gakusobola okuyambako okweyongerayo nate mu kukkiriza Katonda, mu kuwangula ebibadde bikuwangula, mu kuwangula obunafu bw'obadde nabwo bw'obadde owulira. Nza okuba nga wali musabi naye ng'obadde tokyasaba bulungi. Amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu ogeetaaga. Njagala tusabeko ffenna mu linnya erya Yesu. Katonda wa Ibulayimu, wa Isaaka ne Yakobo, nkwebaza Mukama wange Yesu olw'abampuliriza kaakano. Kitange, tulabye Mukama wange mu byawandiikibwa nti buli muntu yenna akwetaaga Omwoyo wa Yesu, buli muntu akwetaaga Omwoyo Omutukuvu ow'amazima. Nsabira abaana bo bano Mukama. Kitange, bampuliriza Mukama, naye abamu badde emabega, badde baseeseetuka,
abalala mukama badde tebakuwulirira ddala mu bulamu bwabwe, abalala tebamanyi wadde nti gy'oli, badde tebamanyi tomwa omutukuvu gy'oli era weexistinga mu nsi. Mukama wange kitange kyenva mbasabira kaakano balege ku maanyi ag'omwoyo omutukuvu, balege ku kirabo kino eky'omwoyo omutukuvu. Kitange nsaba buli mwana we yenna asaba nange kaakati atomerwe amaanyi gw'ag'omwoyo omutukuvu gayingire mu bulamu bwe, gatandike okukyusa embeera mu maka gaabwe, gatandike okukyusa embeera eri mu mibiri gyabwe, gatandike okuwonya endwadde ziri ku bulamu bwabwe, gatandike okugoba emisimu egibadde gyatuula mu mibiri gyabwe mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Mpakanya amaanyi ag'ekizikiza agadde gakutuddeko gwe musajja gwe mukyala gwe, emisimu egibadde gikutulugunya, egibadde gyakusibira mu bwavu, egibadde gyakusibira mu ndwadde, njiragira okutta obulamu bwo mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Taata nsumulula amaanyi agawonya, amaanyi agaleeta enjawulo mu mibiri gyaffe, amaanyi agakyusa ebirowoozo byaffe, amaanyi agakyusa enjogera, agakyusa ennimi zaffe mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Ngasumulula galeeta enjawulo, galeeta emirembe mu bulamu bw'abantu bo, galeeta essanyu mu bulamu bwabwe, batambule mu nsi muno nga beeyagala era nga balina essanyu lyo ery'omwoyo omutukuvu mu linnya lya Yesu Kristo nsabidde nga neebaza, amiina. Banne njagala Yesu abawa omukisa era nzikiriza nti togenda kusigala kyekimu. Ekisa kya Yesu kiri wamu naawe n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu weegale okusumula n'okuyamba n'okutaasa mu linnya erya Yesu. Katusinkane nate mu kuyigiriza okulala olunaku